Webale kulaba maulire agatali konfufu, nze ino sente kusola. Ekikuleetedde obuzibu obuzibu kulemerako nnyo. Okulemerako kirungi nnyo. Nelemera kubibiyo. Lemera kubikwatako. Ebirala bireke. Otankula nye nyombo nempalana eziteetaagisa. Bomala ate n'oyebuuza nti wabaaki. Gw'otankula entalo. Awo w'oli bufumbo bwo bizinensi yo w'otambulira wonna weefuula nnyo alaba okusinga abalala. Gw'olaba atuuse leeti ayogedde ebitajja, alimba, abuzaabuza, akongola, buli muntu wa buli kika gw'omulaba. Obuzibu obuliwo nti ne banno bamulaba. Naye gw'olemerako nnyo ng'ate tebikwatako. Okugenda mu maaso amaanyi g'oteeka ku balala gateeke ku bibyo. Lemerako ku bibyo, lemerako ku bikwatako. Kijja kuyamba okusenvula. Ne kati empalana zikwetoolodde, ennyombo n'entalo ze zikusibye naye ng'ate osolozze ewala. Toli mwavu, mutwe gwe mwavu.